singanye kiwe wa kugudeko nsonga kye yaleso busajja omukulu emyaka egigenda mu kinaana okuba omulanga ngowe emyaka 20 egigenda mu kinaana wo kikwa kibazi aa siri bwe kiti ani aleeta obuto omwingi zenne yali mukaabi kaaga muwogu enkwesa mwe zaava dda nsemba manyi nsemba katonda yali tubuulira emyaka gyaggwe mukaabi ono musiraamu mukaabi akabaka sekabaka ngamba bwire mukaabi ekyekyamukubiza omulanga omusajja anti kitegeeza nti bwe munafuye lwaki temumuwa ssente ngaate mukola naye bw'aba ayinirizi esente zaffe ez'emirimu gyaffe ngaffe abayimbi engeri gyegiri nti simulimu gwakusuula nesobozi ekibeeraaku sente bweki omulimu gwaffe mukka gwaffe kutusa omuzungu kyayita intellectual productivity kintu ekisa ekyobwannannyini kakati okifunamu sente zo era oli wadde mbuzikozesangakakati obaba yakalye esaati sala esinganga bakumulanga ogwo yakalye ng'asaba mmere yakalye ng'asaba buyambi mukaabi yabadde nga akolimira Museveni nti akuba emundu n'ebbomu ewe wabula Museveni n'amwerabira n'akubira ddala omulanga n'asiita n'okusiita abantu bali badde obuuza boogerera mwami Museveni kati bali badde omubuuza mukaabi yalwana muzakalumanzaala yamanyire mukulu munne bwe baalinga mu nkoola mukaabya mukulu yamanyire mukulu munne bwe baalinga mu nkoola kubanga baalinga mu nkoola nga ffe tuli bato ate nga ye bagamba oba baalwana entalo mu nkoola kubanga sire bankoka vidiyo kona n'ebifaananyi bifuna mukaabya ali kadogo yali abbira bayeekera mufene yali akola kikwa sire bankoka vidiyo nga mukoka vidiyo mwaniimanyirebirimunsikonzeenayeekebwemafiiriddwa kirungi waba yalaganidde mukulu munne tuwanutawana kubanga mbadde nsuubira nti ggwe ne walukagga ne sebbaali mwandibadde mwekuŋŋaana ne mwati bannange tukuwadde emitwalo 8 giikyo omaze ebbanga kinga toyogera naye kiba kinene nyinza okuba wekisinga waliwo eyagambye nti mukaabi ataddera kyapambalasi mumaaso ne kaaro amasiga ne gajja emyaka gyemaze ne mukaabi gisukka mwabiri naye suyanko ngaayogera sino ngaakawangananga wenamuwulira kito wagenzeyo okumulabako obulwadde senagendayo sagendeyonakumukyalira nakajja mukibuga nga kweripootinga ku poliisi ndyokembalirize ndandigera kati gembe esawa gimuukiriza kwa ngamba omudemu wa muwala wange ndyoke malize ngende noonye mumwani gyali omanyi mukaabya mwabayimbi mumanyiddwa buli saga ebeerawo mukuba yakayimba togenda kukola yakayimba akolima mukaabya yetaga kati kankuulire ffe nga bayimbi nsuubira tulina ne sakulu nga bakadomukamu anti waikibenda ye mukama wamu ye mukulu wamu omwe nasinga abakadomukamu waikibenda ye muyimbi ye mukama wamu esigaanye naye kati okusinga fwe nga bakadomukamu ebyaffe tubyanguya nyo nekikofira kubakati kikofira yamanye ate eri gyabigafeyekibenda naye kati fwe tubatumabakati ansi ezisinga obungi tukikwatagana n'ekyo ate mukaabya mukaabya olyose nonzijukiza mukaabya yesu buyambi bwetaaga kya awone abakulu ba sako abayimbi bakadongukamu naye nga engeri gyesiri mwogezi wa sako eyo simanyi byetaakubuuza batuluwa bamutwali naye nga bwaba bawayo obuyambi nantabaatabaate tubuulire kalibyo byakuba bikadde